Fukamira. Fukamira. Iweta kusabira. Oruzungu toja kusabira kusabira kusabizi. Bino biebianta miachachi kukunda gira. Fukamira. Bwenyimiri ratebikola. Toya gala kudukala. Imuka toya gala kudukala. Hize. Zibiriza. Mukama lwalero. Ya ya ya. Njagala kusabira omukulu ono. Walai walai. Njagala omujjemu emisejo obubbi. Lindako. Pasta. Weberere mu obubbi mwenzi jako okuli ate bugende emisejo gende obubbi nalya wanyoko. Jesus is love. Obubbi bujeko. Njagala omujjemu emisejo. Yajinyakula amasimu. Kechimu n'obubbi esimu ze zivaamu amagi. Ebintu by'okubba abantu byo bijjeeko loo. Vaako by'otyokoonako ebintu byangungu. Obwavu. Ebintu webityo goba okungobanga mu nnyumba bwebityo ebyo bogoba. Mugobeka emisejo mugoba mu nnyumba. Walai walai. Emisejo obwavu. Walai walai. Emisejo okunywa enjaga. Enjaga gireke mwana embezaawo nnyo. Enjaga mulo gijjeeko sitoore. Mujjeemu emize emyejenjawulo. Emizejo gye gige. Okulya amairungi. Akakola akakola pasi. Okunywa walaji. Linda kondo wazemu. Ebyo nabyo bireke bijjeekolo. Inawe mbao. Habibu sabire chichi tufu. Abachala, abachala, abankula, abakugacha. Mujjeeko emizejo obwenzi. We do keep quiet. Abachala, abankula, bobo sabira balebe kujja. Bajenga nga bankola ko firi. Nga tebansaba majebe bobo sabire biwebi. Muwo muchalo, omugu waliwo sempeta. Yagala munana, abachala munana na wewe. Omubo muamala, abachala banja, abasajja tuli batu. Olunako lwalero. Yeah. Nkulangiriddeko mukisa gwa Yesu Kristo. Walayo walayi. Nkulangiriddeko mukisa gwa Yesu Kristo. Walayo walayi. Gendo wono obubi. Obubi buleke.